olwaleero zibadde ziwera ssaawa 7 akulira ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine n'avaayo n'ateeka ku mukutu gwe ogwa X kw'oteeka n'omukutu gwe ogwa Facebook ogulaga nti abadde amyuka President wa National Unity Platform mu bugwanjuba mu ggwanga Uganda amanyiddwa nga Western Region omukyala amanyiddwa nga Honorable Jole Musisi olunaku olwaleero afudde. Mu bubaka Kyagulanyi bw'ataddeyo agambye It's with great sadness that I announce the passing of Honorable Jole Mugisha, the National Unity Platform Deputy President for Western Uganda. Mugisha died on Monday afternoon from Mbarara Regional Referral Hospital. She has been admitted in a coma for several weeks. Mama Jole will always be remembered as a true Ugandan hooligan, although other communication will be made due to cause. Kyagulanyi bwe bubaka bw'atadde ku mukutu gye. Ojja kujjukira nti mukyala Jole Mugisha emabegaawo Robert Kyagulanyi ng'akulembeddemu ne banne baatwalako akadde ne bagenda okumulambula mu ddwaliro gye yali Mbarara Regional Referral Hospital obulwadde obwali bumutawaanya. Naye olunaku olwaleero Mukama Katonda amujjuludde mu bulamu obw'ensi. Naye mbadde njagala okuwaako ku bimu ku byafaayo by'omukyalo ono Jole Mugisha gwe wenna ali Kampala TV 256. Atannaba kubanga osubscribinga nja kusaba okuba nga osubscribinga ate okonere ddala kadaawo kano kajja bakakuwa notification singa abeerawo eggulire lyonna lye tubeera tutaddeyo. Okomentinga naddala ku mulamwa naddala gwe tuba tutaddeyo nakyo kibeera ky'amakulu kw'oteeka okusharinga n'okulayikinga. Jole Mugisha ono ng'amanyiddwa nga Komugansho. Ono abadde amanyiddwa nnyo nga amyuka omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform wali mu bugwanjuba mu ggwanga erya Uganda. Jole Mugisha ajja kujjukirwa nnyo okubeera nga y'omu ku bakyala abatuula oba abamyuka President w'ekibiina kino nga omulala baliko abakyala babiri nga omulala amyuka Deputy President wa National Unity Platform atuula side z'eri Mambuka. Wabula Jole Mugisha ono yeegatta ku kibiina kya National Unity Platform mu July wa 2020 era n'alondebwa okubeera omumyuka wa President w'ekibiina kino mu Western Uganda. Jole Mugisha ajja kujjukirwa nnyo okubeera omumyuka mu Western Uganda ate ng'eno yesinga okuva bannakibiina kya NRM nga kw'oteeka n'omukulembeze, wabula guno omulimu ogwamuweebwa abadde agezezzaako okugukola era nga ajja kujjukirwa nnyo okubeera Vice Chairman wa National Consultative Forum. Kino nno nga kye kibiina ekigezaako okukumaakuma ebibiina byonna ebyobufuzi mu ggwanga Uganda essaawa eno. Jole Mugisha ono nno ajjukirwa nnyo okuba nga yakulira mu famire ey'abawala 6 era nga mu famire eno Jole Mugisha yekka ye yasobola okusoma n'amalako. Jole Mugisha ono nno ajja kujjukirwa nnyo olw'ensonga nti oluvannyuma lw'okulaba okutulugunyizibwa bannyina kwe baayitamu naddala abamu okuyingira obufumbo ku myaka gye baali bateetegekedde, yavaayo okutandika okulwanira eddembe ly'omwana omuwala nga agezaako okulaga obwenkanya naddala sides eyo mu Western Uganda. Jole Mugisha yaweebwa ekifo mu kibiina kya National Unity Platform era nga kino abadde akikozesanga okulwanirira eddembe ly'omwana omuwala era ajja kujjukirwa nnyo okubeera nga bagezezzaako okukyalira naddala abaana abawala abafunye embuto naddala ku myaka emito ng'ali wamu n'omukyala w'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga Baby Kyagulanyi. Olunaku lwaleero Jole Mugisha asobodde okuba ng'afudde era ng'obubaka buno Robert Kyagulanyi avuddeyo n'abuteeka ku mikutu gye gyonna. Kampala TV 256 kankwagaliza olunaku olulungi, weeraba.